Simanga yambula nafuwa nyofu no mwakalwa nana yebulyo mwali nempekera mumazima muzute omuwale wangulo moyo kwange nebu omwenya omwenyesa muli mu mutima gwange nesekereranga na mikwano cha njagalo kimanye nti mubawala teri akusinga era kankulage nti mazima yegwe muntu wange oba ndiyimbye bulungi naye nga niyakakasiza munne nti ddala ye muntu we gwe ŋŋenda okubeera nga nkulaga olunaku lwa leero mu pulogulaamu yaffe ey'emikolo n'embaga ogamba otya mukwano nga ndisooka ku munange bulemanya nti otuddeawo ng'oli mu kulaba tivi ng'olina omwami wo ng'olina omukyala wo ng'olina abaana bo ng'olina maama bo bannange we balinyo we balire ddala nze Sharita Mutaawe pulogulaamu eno ebeerawo buli sande essaawa 11 paka emu manyi kati nkwebuza bannange Sharita ng'ayambadde kwesigala kubukedde ojja kumanya wa gye nabijje tomanya naawe osobola okubeera nga ati ofaananako nga nze kyakutegeeza nti munange abateekamu esente mu pulogulaamu eno kirina Hajati Nuru Mpongo yanyamba za gomesi ez'omulembe nasangibwa ku mukwana kate ku muyaga ofuluma paaka enkadde Saluni Asikezana yenkolako enviiri ate nina omupya gwe ŋŋenda okuba nga nkusumululira gwesigala kubukedde yenyongera okugamba nti soda gw'olina okubeera ng'onywa ye soda mirinda fruti mirinda pineapple ne mirinda orange jjukira nti wagula sendo ono omubungi okwerako tensi wamu n'obutebe kati ne bamutambuza paaka yonna gy'oyagala agende nkiddamu yonna everywhere gy'obeera yagala mukwana akaleki agende naye nga teweerabira nti ebizigo byolina okuba ng'oteekamu mubiirizo ebizigo bya radiant waliwo radiant anti dandruff oyo ajja musituka radiant hair spray oyo nazza akaviiriko obupya buli lwa omusprayingamu ate radiant hair shampoo oyo gw'onaazisaamu ng'omunazisaamu omutwe gwonna gujja bupya oba gudda bupya kati kyayina yina abadde alimu yenna n'afuluma ne bannaffe ab'ebizigo bya radiant yes ekiteteeyi ne makeup nja kubuulira gwe kakana tugenda wano munange olunaku olwaleero tugenda kubanga tugendako ejjinja era ng'ejjinja tugenda kubanga tugenda mu maka g'omwami gwe bayita yekosofati neimanye kakati kuno nno si kwanjira wabula nga babiri bano omukyala we Margaret Neimanyi bajaguza oba bagenda kubanga bajaguza emyaka 5 mu bufumbo ekyowaliyo kirabibwa bannange ziba naye nkisabirira nange kintuukeko naye nga mukwano bw'obeera nawe ng'okisabirira sigala kubukedde ogenda kubanga omanya biki ebyo ebibakumye emyaka 5 ate munaye ekisinga okusanyusa omukyala afaanana bulungi omwami naye akyali w'amaanyi abaana be baabakozeeko naddala Stephen Kitamirike bannange naye nga munnange bazzemu ne bakuba ebirayiro byabwe nga bazzemu ne babikubira ku St Andrew's Church ejjinja nga Bishop Cyprian Bamoje ye yazzeemu naye bakubisa era ne bantuma okubeera nga mwebaza nnyo wamu ne mukyala we kankulage embaga yaabwe bwe yabadde balaziraba bannange bali balinga ng'abobokeeraba emboozi yaabwe yanyumye yonna ŋŋenda kuba nga ngikulaga sigala kubakedde nkaagala yo bajja twogerera naye tutya bwe babaabo we balabye emirembe we bajja batabula bakirina abali nkonjera ebingi swi nomya nti tolibawulira okukuma essanyu lyange weerage beetamu nze nsanyuke zibitawule bakadde baffe ne bajulizi nabo we tuweereddwa ekitiibwa okwawuka mu bakyanoonya njagala okimanye nti mubawala teri okusinga era kankulage tilaku yonsenti nayo abakuswana balage kyenedde tolina muntu baby kimanye ojagadde tonekisa njagala okimanye nti mubawala teri okusinga
mwe woye tusenge. Aya mtondo wetisa. Owe mkisempe tema. Oya ajigaba. Noya ajambalanga. Wabede mkwagala kukutu kune mirembe. Inakuzona izo ulambu abwe. Yesu Kristo mkabo. Oh,
kakana kakalampa Kobako ulilo chamuli inga kweze Mukwano kwa tako Owo mukwano totante mfa Koninyi sise dala mulabu Enowe waliaba kubu Chomuto mwagalotia Eno musuwa bichi Onela bisa Ebyali bya sibo bongo bina Mufude chitenge jala babwese ya pake buziba Mzika kanyo mutima Sabo povula mubobona Ngate waya kulemela konga wena wena